Essula ey'okutaano. Awo ne wabaawo olukaayana olunene olw'abantu ne bakazi baabwe eri baganda baabwe Abayudaaya, kubanga waaliwo abaayogera nti, ffe, batabani baffe ne bawala baffe tuli bangi, tufune eŋŋano tulyenga tube abalamu. Era ne wabaawo abaayogera nti, tusingawo ennimiro zaffe n'ensuku zaffe ez'emizabbibu n'ennyumba zaffe tufunenga eŋŋano olw'enjala. Era ne wabaawo abaayogera nti, twewola effeeza ey'omusolo gwa kabaka nga tusinzeeyo ennimiro zaffe n'ensuku ez'emizabbibu. Naye kaakano omubiri gwaffe gulinga omubiri gw'abaganda baffe, abaana baffe balinga abaana baabwe, era laba, batabani baffe ne bawala baffe tubaleeta mu buddu okuba abaddu, era abamu ku bawala baffe bamaze okuleetebwa mu buddu, so tetuliiko kye tunaakola, kubanga ennimiro zaffe n'ensuku zaffe ez'emizabbibu zirina balala. Awo ne nsunguwala nnyo bwe nawulira olukaayano lwabwe n'ebigambo bino. Awo ne ndyoka nteesa nzekka, ne nnyomba n'abakungu n'abakulu ne mbagamba nti, muweesa amagoba buli muntu muganda we. Ne mbakuŋŋaanya okukuŋŋaana okunene. Ne mbagamba nti, ffe nga bwe twayinza twanunula baganda baffe Abayudaaya abaatundibwa mu bannaggwanga. Nammwe mwagala n'okutunda baganda bammwe, naffe twandibaguze? Awo ne basirika ne batalaba kigambo. Era ne njogera nti, ekigambo kye mukola si kirungi. Temwanditambulidde mu kutya Katonda waffe olw'okuvuma kw'abannaggwanga abalabe baffe? Era nange bwe ntyo baganda n'abaddu bange mbawola effeeza n'eŋŋano olw'amagoba. Mbeegayiridde tuleke amagoba ago. Mbeegayiridde mubaddize leero ennimiro zaabwe n'ensuku zaabwe ez'emizabbibu n'ez'emizeyituuni n'ennyumba zaabwe, era n'ekitundu eky'ekkumi ekya ffeeza n'eky'eŋŋano n'omwenge n'amafuta bye mubaweesa. Awo ne boogera nti, tunaabizza, so tetulibasalira kintu. Bwe tutyo bwe tunaakola nga bw'oyogera. Awo ne mpita bakabona ne mbalayiza nga banaakola nga bwe basuubizza. Era ne nkunkumula olugoye olw'omu kifuba kyange ne njogera nti, Katonda akunkumulire bw'atyo mu nnyumba ye ne mu mulimu gwe buli muntu atatuukiriza kusuubiza kuno. Bw'atyo bw'aba akunkumulwa amalibwemu. Ekibiina kyonna ne boogera nti, Amiina, ne batendereza Mukama. Abantu ne bakola ng'okusuubiza kuno bwe kwali. Era okuva mu biro lwe nateekebwawo okuba omukulu waabwe mu nsi ya Yuda, okuva ku mwaka ogw'amakumi-abiri okutuuka ku mwaka ogw'amakumi-asatu-mu-ebiri ogwa Alutagizerugizi kabaka, gy'emyaka 12, nze ne baganda bange tetulyanga ku mmere ey'omukulu. Naye abakulu ab'edda abansooka baasolozanga abantu bye baalyanga ne babasaliranga emmere n'omwenge obutassaako sekeri eza ffeeza 40. Weewaawo n'abaddu baabwe baafuganga abantu. Naye nze si bwe nakola olw'okutya Katonda. Weewaawo era nanyiikiranga okukola omulimu ogwa bbugwe ono, so tetwagula nsi yonna. N'abaddu bange bonna ne bakuŋŋaanira eyo eri omulimu. Era ku Bayudaaya n'abakulu abasajja 150 baabanga ku mmeeza yange obutassaako abo abajja gye tuli nga bava mu bannaggwanga abatwetoolodde. Era ebyafumbibwanga eby'olunaku olumu, nte emu n'endiga ennonde 6, era enkoko zanfumbirwanga. N'omulundi gumu buli nnaku 10 omwenge ogw'engeri zonna. Era naye newaakubadde nga byali bwe bityo, saabasalira mmere ya mukulu, kubanga obuddu bwabazitowerera abantu bano. Ayi Katonda wange, jjukira gye ndi olw'obulungi byonna bye nkoledde abantu bano.